Kansubire nti no mwasibye bulungi yonna gye musinziira okubeera ng'ate mumpuliriza. Mujje baliko gyonna gye mutussaako engalo. Basaasirako nnyo mmwe abayita mu bizibu by'enjawulo. Basanyukirako mmwe abatuuse ku buwanguzi. Mmwe abakuziza amazaalibwa olunaku olwaleero. Baagaliza amazaalibwa amalungi ag'essanyu so ng'ate mmwe abafiiriddwako abantu bammwe. Ensaba emyoyo gy'abagenzi. Katonda agiwummuze emirembe agiramuze ekisagumye emitima abakaabinganda ssaakaate n'ab'emikwano. Amanya nze Omumbejja Aisha Nassolo. Mutereevu mma ntuuse okubeera nga nkutuusaako ebigenda mu maaso mu ggwanga. Kye mba nkusaba kiri kimu. Subscribe nga teekako akadde olimu okubeera ng'ate omissing out updates. Yes. Naye nga amawulire agakyakutte wansi ne waggulu agakyagendera ddala mu maaso n'okubeera ng'ate gatrendinga all over social media ge ga munnaffe ono Pastor Bujingo. Kigambibwa nti Pastor Bujingo yeeyongeddeko ate omukyala omulala. Jjukira ffe tubadde tumubala nti alina abakyala babiri, Teddy Naluswa ssaako ate ne Susan Makula. Yadde nga Teddy Naluswa yagamba nti yamukyawa naye being nti divorce teyabeerawo ate nga bagatte bampita ffe tubala nti naye akyali mukyala we. So amawulire gakyagendera ddala maaso n'okubeera ng'ate gatambula mu kifaananyi ekyo ky'olengera nga bagamba nti Pastor Bujingo munnange ku haki ze, abamu nti munnaye bamuyita Haji Bujingo, nti ku haki ze ebbiri yayongeddeko ate haki ey'okusatu. So munnange byonna byonna ebinaaba bigenze mu maaso n'okubeera ng'ate bizuulibwa nja kuba mbikutuusako naye nga fonnawo geego ate agaliwo amanya tegannategeerekeka naye ng'omukyala mbuyooyo mu kifaananyi. Susan Makula ye batandise dda okubeera ng'ate munnange bamukomerera emisumaali wano ne wali so ng'ate ebyo tubitadde ku bbali. Ekinajjukirwa nti munnange Eddie Kenzo bw'atyo yali nomini ate mu Grammy Awards wabula bambi teyasobodde kubeera ng'ate awangula. Wano nno munnange Big Eye we gaamugudde mu matu yavuddeyo olunaku lw'eggulo n'amuwandiikira obubaka munnange ng'amutegeezanga ekimulemesezza okubeera mbu ng'awangula bukweyagaliza yekka. Era bw'atyo n'amutegeeza nti oba oli awo ye waatandiwangudde oba yandibadde ye oba yandibadde Remo oba yandibadde Spice Dan oba Shiba n'amenyawaawo n'abayimbi abalala. Enaga nti naye obuzibu Eddie Kenzo munnange ye international contacts yazeesigaliza yekka. Nti munnange ye we yabeera connected n'abo abantu abo abanene ye yeesigaliza okubeera ng'ate akola ki contacts zaabwe yazeesigaliza n'ataziwaako bayimbi banne. So munnange Big Eye yavuddeyo nga si musanyufu n'akamu n'akeddagala era n'oluvannyuma n'akomawo n'atutegeeza nga abayimbi abamu simanga bwe bagenze mu inbox ye ne bamwebaza olw'ekyo kye yagenze mu maaso n'okubeera ng'ate akola. Kale nno wano bayimbi banne ab'enjawulo baavuddeyo ne bamuwakanya olw'ebyo bye yagenze mu maaso n'okubeera ng'ate ayogera nga mu abo mwe muli Waikibenda. Waikibenda ye yavuddeyo n'awo obujulizi n'agamba nedda nze nebaza Eddie Kenzo olw'okubeera nga yakola ki eyannyambako okubeera nga nkonekitinga wano nawali era ye n'agamba nti connections nnyingi nnyo zaatuuseeko olwa Eddie Kenzo n'abamu baavuddeyo abayimbi abalala nabo munnaye nga beebaza Eddie Kenzo mu bufunze. Big Eye munnange kyamulidde ngenda kuba mukulekerako mu maaso kaawo naawe omwewulirireko. Munnange yamaze butereevu yabijje mu buwandiike n'abizza ne mu kwogera. Waliwo we yamuggyeko interview n'abyogerera ddala ssebo ng'alagira ddala Eddie Kenzo muyimbi mubi nnyo yeeyagaliza yekka na yekka. Kati nno munnange ba bloggers ab'enjawulo bavuddeyo ne bamusabula bubi nnyo. Waliwo we yavuddeyo n'amugamba munnange Eddie Kenzo si muganda wo nti alina kuwa buwi oba si yakuzaala nti kitaawo nti gwe ye buli kyafuna alina kuwa buwi naawe olina otakinga extra miles nga ye Eddie Kenzo we yeetakulira. Jjukira ye yeeyita kaana kambata ye yeetakulira n'asobola okubeera ng'ate atuuka eyo gye yatuuka. So nga ne Big Eye bamuwa amagezi nti naye waba ayagala okubeera nga Eddie Kenzo naye anoonye ye Eddie Kenzo ani yamukonekitinga bingi nnyo bingi ddala ate munnange bye bagendedde ddala mu maaso n'okubeera ng'ate boogera. Kati nno munnange ne jjajja Ichuli naye teyalutumidde mwana naye yavuddeyo bw'atyo naye n'amuweereza obubaka ate munnange obukakali ngenda kuba mbikulekerako maaso ogende mu maaso n'okubeera ng'ate munnange obyekkaanya. So ng'ate ebyo tubitadde ku bbali kinajjukirwa nti olunaku lw'eggulo munnange Shiraga Shumba yabadde ate aggulawo edduuka lye lye yatumbye Gashlaxi era munnange taata we naye yabaddeyo ng'omugenyi omukulu saakaate ne boyfriend we Rickman Manrick. Era ebifaananyi oluvannyuma lw'omukolo byatandise okubeera ng'ate biyitingana nga beenywegera ne munne bakola bino bakola biri era mu kimu ku bifaananyi ne batulaga nga munnange omukulu Frank Gashumba yabadde ate agasimbaganye ne Rickman Manrick oba gwe twandiyise mukoddomi we mu Luganda.
mu lulimi Oluganda olutuufu. Wabula bineeno Frank Gashumba avuddeyo nga mukambwe nnyo okukira ennumba era n'abyegaana. Ye yagambye tannalaba ku Rickman, tannamulabako, tamulabangako, kwegamba ye yabyegaanidde ddala. Ngenda kuba mukulekerako mu ddoboozi lye ogende maaso n'okubeera ng'ate omwewiirako. Kyokka ng'ate ffe ekifaananyi kitulaga nti babadde bagasimbaganye, kwegamba Ssezaala ate ne mukoddomi we munaye ng'ate bakoze eki, bagasimbaganye. Wabula ye Frank Gashumba munnange yavuddeyo ate ensonga zino n'azeegaana. Ngenda kuba nkomawo essaawa eno yennyini kankulekereko obutambi buno. Kyenkusaba kiri kimu tosseetuka. Subscribe nga gw'atannaba teekako akadde, like nga vidiyo eno. Nkomawo essaawa eno yennyini. Goodbye for now. Nze oyo omuvuka agomoka ne Shira saamufeesinze nako eggulo. Saamulabye nako. Nze sinywa mwenge okimanyi mbeera soba. Oyo omuvuka saamulabye nako. N'ekifaananyi kiragidde ddala tinadde mufeesinze. Singa nabadde wanfeesinze wala nga naye afeesinze wala ekiri okay. You get it? Nadde mulamu nnyo ne bampa abaagala okumpa champagne ne baganze sinywa mwenge. Mbeera ntemya. Katindo kankubuli oba let me even lecture you. Bw'oba tewabaddeyo. Koona zaabadde bbiri. Shira yasoose n'ayogera eri awali ba DJ. Nga mulaba gy'ali ne guruupu ze. Nampita. Daddy where are you? Nga ntudde sayidi ndala era gyerese microphone. Mbeera genda sayidi eri kitegeeza mwali funye ebifaananyi jeje miyeyo gye babeera bagomokera nakyo. Okitegeera? Sebo ndi smart, siri mugwagwa. Era we nabadde nayimiriddewo na brother ngo mulaba alina ekirevu. Mpozi n'abasirikale abadde emabega. Nze golaba ndi very civil. Ne bwe mbeera ku mukolo ng'ogwo ne nsangako omuntu nga saagala mutunulako. There is a way I can behave. Okitegeera? Kakati kyembuuza ekiba kikunyiiza mu kifaananyi ekyo y'engeri gye watunuddemu. Si ekinyiiza, mwagasa ebifaananyi. Omanyi kati olaba muganda wange. Kati I'm betting 50 million. Edduuka eryo liri mu kamera. Okitegeera? Osibawo ki? Anti irabayo, weesaagalira kusiba. Nze Gashumba nabadde soba ng'omusota, sinywa mwenge mbeera ntemya. Buli muntu gwe nalabye mujjukira. Omuntu eyampiseeko awo n'ambuuza maama w'omwana. Okiwulira? Be bambuuzizza. Nti neighbor wange teyaleese Grammy. Okitegeera. Ne ŋŋamba naye ne nteekawo ensonga. Ne ŋŋamba nti singa kyabadde nti oba singa kibeera nti abayimbi nga bakonyeeko bangi. Abayimbi ab'enjawulo omuli nze n'abalala bangi okitegeera. Nti singa kibeera nti singa osanga singa ffe twabaddeyo mu awaadi ezo oba mu ndala zonna twandibadde nga tulina awards nnyingi mu Uganda. Naye olw'okuba nti omukulu yeesigaliza ebintu byonna okitegedde like connection yazeesigaliza byonna ebiyinza okuba nti bikola ki okitegeera. Tikati for example like it is down here, 9 years down the road. Can you imagine tetufunangayo ka nomination konna akala wadde aka BET. Ate nga wabanga agera mu bintu bye agamba nti for God and my country. That's not being for God and my country. That is being for God and yourself. Tosobola kugamba nti for God and my country. Era ekigambo kisaaga mudamuwulira nga akyogera. Saagala kuddamuwulira nga ayogera ekigambo for God and my country. Agambe for God and himself. Okitegeera. Tosobola kugamba for my country nga okuniza obanga weekuniza. Okitegeera. Weekuniza kubinza okuba nga byongera okuwanika industry yaffe nga yo. Weekuniza connections, weekuniza contacts. Story nyingi. Ne examples nyingi. Nakigezaako, I tried it. Yeah. Nja babuulira ebintu byonna. Era kyatutuusaawo ekyokusaba contacts ezo. Buli kintu kibaako n'akaseera katuufu. This is the right time. And it's not today. Kino sogera mu mutima mubi. Ge mazima. Naye kyekituufu ate bantu bangi baagala okuba nga bakyogera. Naye tebasobola okitegedde. Abamu batya okitegeera. Abamu batya okukyayibwa. Naye bw'oba oyogera mu mazima nga sisuubira nti wandibadde otya. Bw'oba oyogera kituufu ekiri ku mutima gwo. I think abadde selfish mu jjane yonna okutuuka awo. Bw'otunula ensi zonna endala ez'aba Nigeria ez'abaani olaba nga bali nominated mu awards ez'enjawulo eziri international ezaki
okitegeera neffe tubeerayo n'omuntu omutoddamu kuwulira mulala okitegeera naye nga kyekyo kyatasobola kusharinga na industry okitegedde. Definitely we have good music bannange tuyimba okitegeera abantu muganda wange husband material golooza nti nomutono eyo si ensonga oba mumanyi oba tebamumanyi okitegedde gwe gabira contact sinze nzekka nga big eye okitegedde bazawe bayimba bamanyi balina content azawe has content Daddy Andre has content Epas has content Fig Family balina content okitegedde ba Spice Dana balina content owulira ba Spice Dana balina content Shiba balina content okitegera omulungi nno they do a lot they work a lot nekikujjako ki okuwa omu ku bantu abo omukono nogamba nti guno omwaka gundi osobola okuyita wano neboti nobeera wali okitegeera. Don't lift up yourself situla eggwanga situla ensi honestly kiri tu long okugamba nti mu myaka 9 okitegeera titufunangayo ka nomination konna kali big akalala okuva etwasemba okufuna aka BET nga ne kategori bagijjawo abayimbi be Uganda bakoze ekimala sagala twenyome bane abantu bakoze ekimala. Big Eye yategedde ekigendo omutambuliza ku Grammy era kimukoledde ye yakubye luula n'apima n'agamba baba Kasaisima ayogedde ku kino kati kaŋŋande nti ategeeza Kasuku era Kasuku gwagamba ndowooza mwabira kati awo nga babikwata kuba bagezi baba balinze content talabye kati Big Eye yabaze enzo n'agamba okumukongolagira ti nga kuwedde eno ye time gy'omukulu omusumaali n'amaziina bannange Big Eye wawangudde omwana yabaze media ffenna tuli ku kintu eki Big Eye official no doubt. Big Eye yabaze nnyo kubanga yanyize batoni naye nga bantu bangi abayimbi bali ku saidi ya Big Eye nze nkubuulira olitandika okugoba kali olitegeera nti olina oba n'ennugu stored at a side at a certain time in life olina obba n'ennugu ng'eri wali si muntu kufuna buli kimu ng'olaba. Big Eye yaganya kanjogererewo enseere neggamba nti nalemwa Kenzo gwe najja naye n'ayitirira nnyo kati omugezi oyogererawo nti omusajja oyo wannooma tata simanyi password tagaba connection kati akuwe ya Busta Rhymes. Big Eye Kenzo alina contact ya Busta Rhymes agikuwe waliwo ya Drake. Big Eye oyagaleerwa waliwo Drake waliwo Busta Rhymes bano bonna yabafunyeko contact oyagaleerwa timango jisiyo mango jisiyo oyino yigo bala showbiz Big Eye baludde wano bamanya amawulire enagamba kugula vite naye nga Big Eye akalega agakaleeze nnyaka Kenzo ayinaawo waleezeemu awo nange newemba Big Eye mbampulira bubi kyali wange gwe twajja ffenna sivangako mundo. Big Eye Katonda n'amuwa super mega hit ng'azibandi material endala Big Eye ne bamunominati nga tuyijja laba ku star kyasinza okunyirira n'okuflossing bannange Big Eye anyirira naku zino ayina drone ayina emugoberera naye bw'otuuka ku Big Eye otegeerawo nti ogudde ku azibandi material.